Yes, nze salina sif mwebale yonna gye musinzira okubeera mwebale yemutuusaako engalo kale tulandikidde wano ku bannayuganda naye nga ebiseera ebisinga tebabeera wano. Zari Hassan kosaate mpozzi ne batabani be baakoze edduwa oba omukolo ogw'okusabira n'okujjukira omugenzi Ssemwanga Ivan Don bwatyo yafa mu mwaka ogwa 2017 ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'okutaano. Kakati nno jjukira nti Zari Hassan y'omu ku bannamwandu ab'omugenzi Ivan Ssemwanga era ng'ono yamuzaalamu abaana basatu balambirira nga bonna ba bulenzi oba nga bonna baana balenzi wabula nga mu kaseera kano ekituufu bingiki abalenzi bano bakulidde ddala era olaba Zari Hassan ng'ayimiridde nabo nga bw'oyinza okulaba ekifaananyi ekyo. Bantu bakulu kati abatakyaliko gamba nti beetaaga okuba nga ate mpozzi zibasabirwa nnyo newankubadde era balina okuba nga basabirwa naye embeera gye balimu erabika nga nnungi. Ekiriwo oluvannyuma lw'emyaka ena nga Ivan Ssemwanga avudde mulambo w'ensi eno bwatyo Zari Hassan yakutte batabani be ne basalawo okuba nga ate mpozzi bakola omukolo gw'okujjukira edduwa nga basabira omugenzi n'okumujjukira ebyo byagenda maaso n'okuba nga abakolera ng'ate era omuntu waabwe kubanga Zari Hassan newankubadde weyafiira ono mu 2017 baali tebakyali bonna baali tebakyali bonna baali baawukanye naye nga waakiri enkolagana eyo yaliwo kubanga baalina abaana basatu omanyi teri kintu kigatta abantu nga mwana naye mwekyawo ne mwekunkumula ne muba nga buli omu awanda munne lulusu ng'ono waayita ono amala kwokyawo omulala ayitewo eky'omwana tekivaawo okujjako ng'avuddewo awo kye kiyinza okuba nga kivaawo ekyo banga mukijjawo naye waba akyaliwo tekijjawo so kati abaana basatu balambirira nga ate ba bulenzi kikola amakulu mangi nnyo eri Zari Hassan okuba nti ono newe buli badde alimujjukira pakapaka so ng'ate n'ebyabawula biyinza okuba nga baabitegeraganako ne batuuka okuba nga waakiri baali balina okuba nga balina enkolagana eyo paka lubeerera paka ate omugenzi yaviira mulambo ensi eno. So Zari Hassan bwatyo yagenze maaso n'okuba nga ate mpozzi akulemberamu abaana bano basobole okuba nga basoma obanga basabira muzadde waabwe ba yali bawe bwatyo ng'ate mpozzi yava mulambo ensi eno. So bannaye kiriwo abantu yadde nga mwekyanga mukyawagana naye omuntu ng'omuyinamu omwana tewali kigenda kutulawo bonde gye kujjako ng'omwana yavudde mulambo ensi eno. So ng'ate ebiseera ebisinga ng'oggyeko okugera kwa Katonda ebiseera ebisinga abazadde be baba oluusi bayilayikira okusooka abaana bano okuva mu bulamu ensi eno. So kati ne wookola otya nga mukyalina omwana wakati wammwe oba abaana musigala muli bawamu kubanga omwana ojja kwetaaga okumulaga ekika kye n'okumulaga abantu be ate era newe kitabo ekyo nti omwana ono ajja kubeera amanya nti gwe kitaawo oba gwe maama we ate n'owo n'abeera nga ye gwe olina omulaga gwe wamuzaala naye ate era alina okukolagana naye kati wabawo ng'ekyo mutuufu omwana alina okukolagana n'ono n'ono ekyo kyokka kisobola okuba nga ate mpozzi kibagatta newakubadde muba mwekyawa. Kakati nno atobeera awo n'ogamba nti nze kigundi kyantama ng'okiyinamu omwana yesi kiba kyakutama naye ate omwana oyo alina okubaga tuyagala. So kakati ne Zari newakubadde nti bano baali bayawukana era nga Zari yatambula dda n'okuba nga agenda mu maaso n'obulamu bwe mu kaseera kano na kati bwalimu obutamanyiddwa muntu kati gw'agenda mu maaso nakuba naye ng'omutongole naye nga yali agenze mu maaso n'okuba ng'agende wa Diamond era bwatyo n'azaalayo abaana babiri ndoza kati Zari Hassan yalina abaana bataano wemba sirabidde omukyalo yalina abaana bataano yazaala wa Diamond kosa ne omugenzi Ssemwanga Ivan kakati nobwe batyo bali naye nga bano ebisaabi ebisinga bimala mu ggwanga lya South Africa. Ivan yasinga okuba nga tempo za simba makanda n'okukolera ebyobugagga bingi ne bizinesi ez'enjawulo eno mu Uganda yali atera kujjayo buzzi ku spendinga ku mane ze yali agenda maaso n'okuba nga ayoola eri esouth kale bwe batyo bakikwasaganyiza ennaku z'omwezi 25 baadde bajjukira si kujaguza baadde bajjukira n'okusabira omugenzi myaka ena nga atuvudde ku maaso.